Jani cha babu, jani cha jaja kabanga, jaja kabanga, atabusa gamba, ayagala balansi we. Omukulu babu amugamba, nkuwa balansi, nga munange nkuwa wanchi, wachi. Njagala nkugambe nti okusinziira conversation yebaddewo, olunaku olwaleero eya mukulu babu, kw'otadde ne jaja kabanga. Ngenda kugamba nti ebintu bino nno byandiza omuzigo kubanga babu abuuzizza omukazi nti kale woba gwe yamusindise ng'ogamba nti gwe yamusindise ani eyabiggyewo munnange ng'omusawo atamwattamwa butamwattamwa ng'ebintu tabitegeera era omusawo ono. Ngenda kugamba Samantha we yali amuleeta teyasoose kumubriefinga bulungi kubanga babu abuuzizza omusawo oba okakasa nti ebintu babiggyewo ani oyo eyabiggyewo omusawo tabitegeera omusawo aganya agamba nti munnange njagala balansi wange. Ngenda kugamba nti ebintu sawa yonna nno byandibijjira Samantha. Ate nga ngenda kugamba nti diiru eno yabaddemu Samantha kw'otadde ono eyeeyita musawo kabanga era nga bayagadde kubanga batwala ssente z'ani za babu kubanga twakirabye bulungi babu yalumbye agi n'amugamba babeere nga bakola ki ajeye minkuduulu gye ne agi teyabadde bubi mubi munnange n'abanga ajeye binkuduulu. Kaakati essaawa y'olwaleero omusawo agamba nti munnange akomyewo kubanga ajjayo ebintu ebyo kyokka ate ekisinga okwewuunyisa kwe kubanga mwana muwala agi ebintu yabiggyeyo. Kati naawe omukulu babu watabukidde agamba ssente ng'akuwaza ki era akakadde kennakuwadde njagala obeere ng'ompa ensaasaanya yaako munnange wakasaasaanyiza otya. Ngenda kubagamba nti bino ebintu ssaawa yonna bigenda kuba nga bireetera omukazi nga bireetera babu obuzibu oba ne Samantha ye kennyini okuba nga bimuleetera obuzibu kubanga babu wagaana okukwata ssente n'aziwoona omukyala. Ebintu bigenda kuba nga bitabuka. Ate ne Samantha amaka ge tegagenda kubeera mu mirembe olw'ensonga omusawo agenda kuba yeewuuba wano eitha n'oku blackmailinga Samantha n'amugamba n'otampa ssente zange ngenda kuba nga ddiiruyo munnange embeera nga njiiwa oba okitegeera kubanga babu alina ekintu ky'agamba ky'agambye nti naleese ono waleese omukazi wangambye omukazi ajja ajjeyeminkuduulu najja wano munnange ne yeekoza nange saabadde mubi nensobola okuba nga ndeetaani kabiteeka yasobole okuba nga mwana tu abijjayo kati ate ongamba otya nti muwa ssente nga muwa zaaki. Olabirawo nti obviously Samantha agamba nti omanyi ekinti agi we yabiggyeyo n'ateekayo ebirala omukyala ono alemeddwa okujja erinnya lya agi mu kamwa ke naye nga kyengenda okukugamba Samantha w'anaaba tajje agi mu kamwa ngenda kugamba nti eno relationship tegenda kubeerawo olw'ensonga omusingi gwabwe gutambulira ku mwana muwala agi era bonga bo tebakyalina kintu kye beekolera nga temuliimu linnya lya agi kitegeeza nti Samantha waali tali contented era omutima gwe tegumuli wamu kubanga amanyi ssaawa yonna agi agenda kuba nga atwala omwami we kubanga akimanyi bulungi babu ayagala agi wadde essaawa eno olukwano lukyamuzibya amaaso naye ng'ekituufu kyo ayagala agi tayagala mwana muwala Samantha. Awo nga tuvuddeyo njagala nkubuuze babu kyakoze kibadde kisaanidde okugamba agi ebigambo byamugambye nti mukyaloga nnyo era ne nnyoko ojja tuuka ekiseera obeere ng'omulogera munjagala mbuuze maama wa agi oba famire ya agi eyingiriddewo mu bino ebintu era waabanga agi yakola eminkuduulu lwaki oteekamu ba innocent people abatamanyi geegana agasajja gw'olaba agatalina wadde amagezi oyombye n'omukazi n'oteekamu famire ye kubanga kati wano neebuuza babu famire ya agi maama wa agi atandikiddemu w'okubanga amuteeka mu zino emboozi n'okutandika okubanga amuyisa mu kamwa ke bye bino ebisajja mu butuufu by'otunuulira ebitalina magezi wadde n'ettonde n'omukyala ye kennyini gw'olina mu makaago amuzaala maama wa agi n'otakomako n'oteekako nti oluddako ogenda kuba ng'ologa nnyoko can you imagine what kind of a man is this. Nze ngenda kugamba nti wembeera agi kino kiba kisajja era kiba tekisaana kwagalibwa kubanga omuntu atawadde famire yo kitiibwa
oyabera simusajja wadde nakatono naye atete tujja kwewunya nnyo kubanga Samantha yemaze okubanga agamba ngagamba babu nti famire yabwe endogo famire yabwe kiririza mu binkuduru tugambe nti babu okwogera kino ekigambo abadde asindikira agi message kumugamba nti ewa mwenda bamuli balogo ne famire yamwe ne famire yamwe mukiririza mu ebya bintu naye ngatenze ngenda kugamba siraba muzadde wo muzadde wa agi wabadde ayingirirawo n'ekyokubiri omusajja w'osirikako weekosa kubanga babu alinga bino alinga mukazikazi kubanga abakazi be batera okubanga mwana tubasa mwasamwa nnyo abasajja tebatera kubanga basa mwasamwa naye ye babu nga ye yatusukkako sometimes sirikako kubanga w'osirika obeera teweekosa ate bagamba abaganda balina enjogera egamba nti asirise teyejjusa naye gwe munnange okubanga towumbako mu mwagwo oba wabaaki essaawa y'olwaleero babu amugamba weekaabye weekoze mwe muddeeyo mweraguze muhumu muloge nga fetuli eno omukwano munnange gutuluma babu alisobola okuzzaayo ebigambo ebyali mukuba ng'ayogera oba tugambe babu abadde ali mu kukoona aginga amugamba ekyakwesibya ku famire yange kyali kyaki kubanga agi weyanoba yagenda w'abatenga oba kitegeera ate batenga asigala muganda wa babu bagenda sigala nga baluganda era nze wano wenaligambidde agi weyandifudde wano definitely yandibadde agenda ew'abatenga n'apaakinga ebintu bye munnange n'agenda omanyi omusajja kasita oyawukana naye n'abeeraawo nga takulabako kibeera kimulumiriza naye buli w'abeeraawo ng'akulaba agamba kyadiba tekiriika agamba oba kitegeera naye abeeraawo ng'agamba omukazi ono ali ku ki ayinza okuba yafunayo omusajja nsinga abeera awo nga kimulumiriza n'agamba lwaki naleka mukazi wange aba ayaayaana nnyo okukulaba naye kati babu talina kyayaayaana kubanga alaba agi kubanga waayagalidde oba kumuvuma oba kukolaki ng'agenda ewa muganda we batenga nga amuwalabula nga waayagala naye ate agi w'anaaba akutte ekkubo n'ava mu gana amaka ne yeeyongerayo nave ewabatenga kitegeeza nti babu agenda kuba tamanyi agi kyazzaako eri obulamu bwe era kijja kubeera kizibu okubanga addamu n'amuvuma.